Sabiti ya wedde omukulembeze gwanga jenewe kaguti ati pabula Museveni yakola enchuka chuka mu cabinet mu yalondira ba minister benjawulo okwali ne balamu barugahale onunga mu minister yensonga zabavuka nabana yalonda Fiona Nyamutoro kuwa minister mbeze wa masinyalaze nobugago bwensibo ne Bolia Nyamba kuwa minister vunanzibwa kuibamba nebigote bilaze ate Dr. Keith Omona namlonda kuwa minister vunanzibwa kunsonga zuma mbuka ga Uganda wa munabalala kati enchaliro bano bakide mu kachiko ka parliament yaka appointment committee nga kano kakulembira speaker parliament elanga kikavunanzibwa kukusenga jja kuwa minister wabira balondedwa eraba mu kuwa minister batubulide ibadde mu kachiko Dr. Balam Barugahale nga kati Minister w'ensonga z'abavubuka n'abaana alazinga bw'agenda okupeereza pulezidenti ne ssaabawole za gavumenti okulaba nga bayimbula abamu ku bavubuka abaakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi. Nira abavubuka abaasibwa ngenda kusaba pulezidenti abaana abaasibwa aba NUP bonna abasumulule tubali rehabilitating tubongere mu labor force yaffe. Balamu agamba nti agenda kukwata ne ku nsonga z'abavubuka ezebula ly'emirimu era asibwa na Uganda okubateekamu okwesige. Abavubuka bonna mu ggwanga tufuna institutions ezeba training ku skills ebitundu 75 y'abavubuka mu Uganda tebiri skilled tulina ebitundu 75 ku population ya Uganda kubukada namu anamu bubiri ebitundu kusinzira ku population ya census yakolewa 2011 ebitundu ansavu mu bitano bavubuka. So twagala kulaba bavubuka abayina emirimu ababa ina skill ezikola emirimu abayina obukugu ku mirimu just bali ebitundu 17 ebitundu 8 mu basatu tezina ki tebayina skill. So twagala bavubuka baba training bafune skills development bayige emirimu gy'emitwe nga gibagasa mu bitundu bwe bajiyigidde okusinga bitundu abayigiriza okusiba enviiri ekalamoja ngate bayina obuviri bwakaweke tebumera. Honaibu Fiona Nyamutoro ne Honaibu Liliani balazenga bagenda okukola nnyo okulabanga batusobweza ku bannayuganda. Kwatagana wamu n'abakulembeze ababadde mu sekta basinia minister bensanzemu ekirungi nti babadde mu ebbanga so institutional knowledge gye bayina ya amaanyi and already waliwo addresses zebade batadde mu kifo okulabanga issues ezo ziri sorted so tugenda kolera wamu okulabanga embere chuka chuka akola nzenga Lilian na nzena amanyi era bakakasa nti tugenda kola okulaba nti omuntu wansi afuna ki biambi. Florence Nambozo ngo yalondiddwa kuba minisita w'ensonga z'ekalamoja tegezanga bwesigamye ku Katonda okulaba nga bagonjola ensonga eziruma abantu. Waliye embeera ezibadde zitabadde nnungi naye weewaawo Mukama yamanyi lwaki alonze mu nze ngende ntambula olugendo lwe baali batambulamu edda. Nzikiriza nti Mukama alina ekyenjawulo ky'agenda okunteekamu oba kye yantaddemu nti we naalinnya ku ttaka eryo waliwo kye nnaakyusa oba oliawo oba nnaasangula amazigo oba nnaanyiga ebiwundu Mukama yanankulembera okukola omulimu guno kubanga ne pulezidenti waffe akulonda naye ate nga Mukama ye kamala byonna. Dr. Kenneth Omunanga kati ya minisita w'ensonga z'omumambuka alazinga bw'agenda okukolera abantu b'omumambuka Uganda to ensure that government rehabilitates the north, that government causes such economic transformation and then the development of northern Uganda. So it's a special program for government to ensure that that happens. And I hope that's what I'm going to do there. It's not anything new. Katiba ne bonna balindi dokulayira essaawa yonna wamu n'okubakwasa ofiisi zaabwe mu butongole.